Omulabi waffe weebale kwekumira ku Gatonnya TV nga bwe twabasuubiza nti tugenda kuba tubatuusa ku pulogulaamu ezongera ku nfunayo nabwe kityo tuleese pulogulaamu ey'okwongera ku nfunayo nga olima ekirime eky'ovakkedo era ne tulaba n'empenda ezikoleddwa butya bw'osobola okwegatta okulima vakkedo. Mawulire nno gano gagamba gatya? Gagamba nti ekibiina kya Greater Mukono Muslim Leaders Development Forum bakoze endagaano y'okutegeeragana wakati wa Musubi Farm mu kabwefube nga ono agendereddwamu okwongera okulima ekirime ekya Hass ovacado. Ensinkano eno ebadde yeetabiddwamu enjuyi zombi nga ku lwa Greater Mukono bakulembeddwamu ssentebe waabwe Haji Badru Kitaka ate ku sayidi ya Musubi Farm lukulembeddwamu nannyini kampani eno Haji Mustafa Beti nga bano batudde wali ku woofiisi e Namasuba nga batema empenda butya bwe bagenda okukola obulungi omulimu guno abantu basobole okubakunga balime Hass ovacado era nga bakanyiza nti nga bo bannakibiina be bagenda okubeera abasaale okukulemberamu olugendo luno olw'okulaba nga balima ekirime kino ekya Hass ovacado. Haji Mustafa Bet agambye nti bagenda kuyambibwako gavumenti nga babayambako okugulira abalimi ensigo oba endokwa ze bagenda okusimba saako era nti era kaweefube eno bagenda kusinga gateeka mu makati ga Buganda n'ebitundu eby'ebusoga basobola okulaba nga bongera amaanyi mu kulima ekirime kino kyagamba nti kifuuse kyattunzi nnyo wano mu ggwanga saako ne bweru wa Uganda nga ekirime kino bakolamu oyiro afumbibwa gwe bayambisa okufumbisa saako ne oyiro ono akozesebwa mu kwesiga n'agamba nti ekirime kino kyongera mangu omuntu obugagga okutandikira ddala okuva ku myaka 3 okutandikira ddala ku myaka 5. Netonya ate nga nakwogera n'omukulu era ku leediyo ya Kabaka ate nga Kabaka era ye yantumye obwakabaka ne muntuma ngende nkiikirira abantu ba Kabaka of Buganda ngende tulambula e Kenya awazaalibwa mukwano gwaffe kitegeeza ekirooto kya Katonda kyayise mu Kabaka wa Buganda tugende e Kenya ku muliraano kuba Katonda agambye nti amagezi gakime ku ki to the neighbor oba ogeetaaga era n'omuliro nagwo gwakubuze gukime wa oba mulirwana akati mulirwana waffe ate n'afuuka muganda waffe owa Uganda Mustafa Beti is a Ugandan is our brother kakati ze kyenalabyeyo ettaka lye tulina wano Mandaba tujja twafiirwa dda. What you saw there, according to the land we have here, the vast land we have here. Compare with Kenya. To compare with Kenya. Nalabenga Uganda twafiirwa dda. We are in a loss. Omukisa gwe tulina wano. The chance we have here in Uganda. N'ettaka erina obugimu obuyitirivu. The fertile land in Uganda. N'endaba Kenya nga bagifatalizinga buli ssaawa. And Kenya is using artificial fertilizer. N'endaba ensalosalo ze bakuba ku lusozi olunene. And you saw the borders on the nga luwanvu. Naye nga luliko ovacado. Tugabane ne bannayuganda. Ate ntandike n'abeewange Mukono ne Greater Mukono. Then tugende ne mu Eastern. Kuba President bwe yabadde mu Eastern yabagaye nti mulekeraawo okwonoona entobazi zino. N'ettakubyolonanga mulimako ebikajjo mulunde ebyennyanja mulime n'emmere mulime n'ebibala ebirala ebisinga bikajjo ti byonna birabipeze ffe tumugamba twafunye mukwano gwaffe alima ovacado alima musubi naye alibedde okutuwa ensigo naye yeetaagamu ka facilitation ffe ng'ekibiina kyaffe ekyabayimaamu ne bamiira batuwe ensigo tusomese alina n'abasomesa basome bayige okulima vakado kuba ne batugamba nti akatale we kali mu Uganda n'ebweru wa Uganda. Then kusoma ya ovacado tumulina
owafu wa local naye alina ekiseera kyatuuka n'abeera atali galwala obulwadde obululukuku najjanga n'afuna n'ebinnyanja kitufiiriza kuba nti tufunye ovakedo omutuufu tumulime tutya oyo tufunye ovakedo anaabeera ku mutindo era ddagala kyerifuuyira ovakedo era atandika ddi okumufuuyira ebyo byebyakedo naye njagamba tetulima ovakedo. The truth is we don't cultivate avocado. We just plant that tree there and we leave it to grow. Si we kiri? Tetumufaako. Naye abadde akola ki? Atuwa era ng'akola ki? Ng'akula. Kati endwadde Uganda taata wange zaayogerako obwo obuzibu obwo. The good news is nyangu za kujanjaba. Nate good news endala eri ku oil, avocado oil. Tebatunuulira bulwadde. With avocado oil, when Musubi is buying, we don't look at the disease or the pest on the what? On the avocado, on the avocado fruit. Now back to your answer. Such big trees, once in a while, those local trees, the emiti gyaffe gye tulina, olina gisalira okulekamu ekitangala kikole ki? The light to enter so that the pest does not enter in. Number two, they are simple. Nyo esina busobola kufuna motoka zemutika kumuleeta eno ku kampuni. Musobola okubanga musobola tuwa sente ne tulanga tumuleeta. Management is that we are targeting 10,000 acres. And given the fact that these trees are intercropped with other crops, an acre will go between 80 to an acre of land will be planted between 80 to 100 seedlings. So if we do the first 10,000 acres, so you are talking about 100,000 trees. As I mentioned, our target generally as a country for the whole nation is to plant 500,000 acres. But the initial phase, if we do 10,000 acres per year, for 10 years we can do 100,000 acres. Sold in supermarkets all over the country. So that we start, because it is the healthiest oil you can ever have. Uganda imports palm oil, which we are using for cooking. This thing you are seeing branded as vegetable oil is actually palm oil coming from outside. It's not anywhere near avocado in terms of health. We want to start also consuming the oil from avocado in cooking in our houses, and it is possible. So the journey of avocado is a journey of revolution. I am very happy that you people, you have embraced the idea. Kenya, the whole country, has 13 million acres of land which is arid. Uganda has 17 million acres. Sometimes I hear the president saying 40 million. So in terms of the size of land, we are even bigger than Kenya. In terms of arable land, you see Kenya is big in the country, but 60% of Kenya is a desert. It's a semi-arid. You can't plant avocado. So these avocados they are saying they are exporting, it is in a very small section. Actually, for your information, Alhamdulillah, na Kenya hapa nimefurahi kabisa. Ni jambo ambalo huwa la kusikitisha, watu wengi kabisa na utajiri hawajui namna ya kupata. Wanao kwao, lakini hawajui namna wanavyopata hao utajiri. Kwa hakika hapa nilipoingia hapa basi nimefurahi zaidi. Kwa maana nitaakilisha watu wangu vizuri, na pale walipofungua shirika kwanza Musubi, huko ni mkoa nilipozaliwa mimi. Hapa wazazi wangu huko inshallah, hata nimefurahi sana. Nilikuwa nikisikia Musubi sijui nani huyo aliye kiongozi wa huku, nani mkurugenzi huku, basi nimeshakuona leo nimefurahi. Kwa hakika nisije nikabubika. I am Ajibet Mustafa, the CEO and the founder of Musubi Farms Limited. I'm happy today to have reached a conclusion with the people of the leadership of the Greater Mukono on the development of As Avocado in Greater Mukono and the Eastern region. We have agreed to go into a memorandum of understanding with the leadership of Greater Mukono with the purpose of increasing the production of As Avocado in the region. The
come from. We are so happy that government is going to join us in this program, in which they will finance the seedlings that will be produced by Musubi Farm, and it will be planted by the people of Greater Mukono and the Eastern region to act as a substitute to the crops that they are doing. We are also happy to inform you that the people of Greater Mukono have accepted to plant as avocado, which is the most highly sought fruit globally, with one of the leading nutritional values compared to all other crops. We have had a discussion with them in which they have understood that as avocado and their oil is the best oil even compared to olive oil. And this is an oil that can be consumed. It has health benefits to everyone. It's not only an oil that is for export, it can also be consumed locally. So we are happy. Musubi Farm will provide a seedling. Musubi Farm will provide agronomy service and any other input that is required in the process of development of avocado. Musubi Farm is also acting as an off-taker. We buy all the fruits. Whatever is called export grade, we buy. Whatever is not export grade, we also buy because we produce oil. So Musubi Farm is an all-inclusive off-taker for all the fruits that will be produced in this partnership. Nyanga bulijjo Alhaji Kitaka Kaulu Badusaro, Chairman Greater Mukono Muslim Leaders Development Forum, tuli wano ku kitebe ekikulu ekya Musubi Farm ekikulemberwa omukadde waffe Haji Mustafa Beit. Twebaza Katonda olugendo lw'e Kenya terwatusaze, era twebaza Ssaabasajja Kabaka yateekateeka y'omulimu kumungwa gw'ebibala bino byonna bitandise okuva mu lugendo olwo. Natambula Kenya nitulaba faamu esinga obunene eya avocado, ngenda okugibuuliriza ng'ate era ya musajja munna Kenya ate munna Uganda, era nga ne wano mu Uganda mwali netujja netutandika okutula naye era tutudde n'olwali tukoze omukago ogw'okwongera okuyigiriza okulembeze bannaffe ab'eddiini y'Obusiraamu ne bannaddiini abalala bonna. Era ntwala omukisa guno okutegeeza bannayuganda, bannabuleeta Mukono, bakodomi bange ab'ebusoga ne Palisa mu Bukedi, mwenna mujje tulimire wamu ne Musubi Farm. Batujjuzudde Musubi Farm atutemezaako natugamba nti yiika emu mu myaka 2 n'ekitundu ofuna $3 million eza Uganda, ate $3 million zitambula emyaka 5. Kale ng'ekyekirimi kyetaaga tukyongere ku birime bye tubadde tulina ekyemmwanyi, tukyongere okikubiriza abaddu ba Katonda ffenna tukirime, kubanga kirime kitwala obudde butono, emyaka 2 n'ekitundu mitono nnyo, ate kyanguya maama okuleeta ssente. Samuel Baragadde nga nze ssentebe wa association ey'abantu abatwala ebintu ebweru naddala ebirime, fresh fruits and vegetables. Association eno bagita Hot Fresh. Hot Fresh eno tulina okusoomozebwa kunene nti bannaffe bannakenya n'ab'e Tanzania batwala ebintu bingi okutusinga, ate nga bwe muwulidde ng'embeera y'obudde embeera y'ettaka yaabwe, ffe tusinga ettaka eddungi, ffe tusinza n'enkuba, tulina enkuba nnungi, tulina amazzi, naye ennima yaffe ebadde mbi. Ekirala tweyama eri omukulembeze w'eggwanga nga tuli wamu ne Pasaid nti omwaka gw'2023 okutuuka ng'ebintu bye tuweereza ebweru biweza obuwumbi bwa $2 buli mwaka. Twagenza okukizuula nga tujja kubeera kizibu nnyo okukikola okujjamu nga tukulise mu Hasa Avocado. Hasa Avocado asobola okukula mu bitundu bingi mu Uganda, ajja kuba agenda ebweru ng'agendera mu container nga tatambulira mu nnyonyi mu container, akatale kanene nnyo, ate asigadde osobola okumukolamu oil oyo naye ne tukola ki tumuweereza ebweru. Nga bwe tukwata ebintu bino bibiri fetulaba nti omulamu tulina kutambuliza ku Hasa Avocado n'ebeera
kati teweerabira munaffe okusubscribinga ku channel erina ekyokwongerako era nga teweerabira nti eggulire lino likusasuliddwa bannaffe aba Kuku Feeds nga bano bakafulu b'okuba n'enkoko ez'amagi n'ennyama ez'osobola okulunda saako n'emmere yaazo nga enkoko ekula bulungi nnyo ate ekulira mu kaseera katono ate n'ofuna kinene saako ne bannaffe aba Musubi Farms era nga bano babakubiriza bannaffe okulima. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'a mubaraka wa tafarraqna min ba'di mu'ayyada ma'suma. Allahumma la taj'al fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi' lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala habibina Muhammad.